Abakyala basabiddwa okutambula n'omulembe nga bakozesa tekinologiya okwongera ku byenfuna byabwe era basabiddwa obuteenyooma nga beenyigira mu buli mulimu oguvaamu ensimbi awatali kwekikiranya olw'ekikula kyabwe. Bino bibadde mu kukuza olunaku lw'abakyala mu disitulikiti ye Iganga. Omukolo gw'okuza olunaku lw'abakyala Iganga gubadde ku kitebe ky'eggombolola e Namungalwe nga gitegekeddwa omubaka omukyala wa disitulikiti eno Sauda Kawuma alibaawo. Guno gutandise na mizannyo egy'enjawulo omubadde n'abakyala okusindana mu kuvuga obugaali bumaanyi ga kifuba. Oluvannyuma abasirikale abakyala okuva mu kitongole kya poliisi n'amagye n'ebitongole ebirala bakumbye ku paleedi. Nga bakulembeddwamu Baitangula Jane akulira Women League, abakyala basiimye President Museveni olw'okubasitula nga kati beenyigira mu mirimu egy'enjawulo. Museveni tibuhawula engeri gy'atugemyemu ng'abakyala kuba buli sekita abakyala balimu. Mu bukulembeze balimu, mu kulima balimu, mu busawo, mu byobulamu baliyo, mu development baliyo. Atukoze bulungi nno ng'abakyala. Aye ngere Bayibuli bw'ekoba nti balina amaaso naye tebalaba, balina amatu naye tebawulira. Abo boona maama tulinabo. Aye saawa edda kutuuka babe nga bawulira. Bano wabula basabye gavumenti okulowoozanga ku bakulembeze b'abakyala ku byalo nga babawa ensako n'entambula. Omukyala okwetoolooza ero si ng'aye ng'oli kusala emisango okwafa endinga obutabanguko wakatuuka ono yakweta, wakatuuka ono yakweta. Maama ero si baanene adivisiti baire nsaba baana abakyala bonna bafuneyo obugaali. Babenga obugaali obwo basobozesa okubayamba okutuukala ebajja. Omubaka omukyala Kawuma Sauda alibaawo asabye abakyala obuteetya okwossaako okusiima abakulembeze Eiganga olw'enkolagana ey'omulembe okutuusa obuweereza ku bakyala. Nsuubira nti bwe kyatulonda ezza mubaka mukyala we awaya n'abange abasatu ayenenda okwebaza nti abaami bano ezza kyembako bani batambulira ezza kyembasa bani batakola ki ne bajamba nenda okubeebaza olw'enkolagana eyo kubanga nze na bingi bye mbaye bakuzeena naleeta kubanga ngeriko gye bali bakulubaana oluisi baza biseera bingi so nze mbaye bakoluisi naakola ki. Minisita Mbezo w'ebyobulimi bwino kyakulaga asabye abakyala okukozesa akaseera kano ak'enkuba nga beenyigira mu bulimi obuleeta ssente. Tulime naddala tutandike n'emmere kubanga emmere n'omusingi nga tukabikola kintu kyonna kyonna. Omumyuka wa Katikkiro owookusatu Hajjati Rukia Isanga abadde omugenyi omukulu asabye abakyala tambula n'omulembe nga bakozesa tekinologiya okwongera ku byenfuna byabwe. Leero nga tuli kwogera ku lunaku lw'abakyala, abakyala nimwo abakola mu butale, abakyala nimwo mukola mu madwaliro, abakyala nimwo mukola mu butale buno obw'omu nguudo, bazirange mutakoze. Tulina okukozesa omukisa guno olwaleero tuleete ebyuma bino bya kawidiwidi tubyongere mu mirimu gyaife tusobole okuba nga tweyongera twena okujja mu maiso. Science and technology eisimu lyolibaka eririwo noonya eisimu okozese bizinensi y'okujja advertisinga otegeere nti nze bwe mbaka endigano abaguzi bange nsobole okubafunira ku isimu. Ono era abasabye obuteenyooma nga beenyigira mu buli mulimu oguvaamu ensimbi awatali kwekikiranya olw'ekikula kyabwe. Abakyala abakoze emirimu gyabwe obuteebalirira baweereddwa emidaali.